kyafiirwa because ye gule gwe mulimu gwe politics gwe ye music we okitegeera kyovola abantu no bali batya nnyo abayimbifu okuyingira politics olwaki tuyina kye bakolerera okumanyikibwa n'okwagalibwa wejjusa okolera NRM nekuli okitegeera omwenge aliko artist of the year so chikola amakulu. Did the politics affected you in one way or another? Politics did not gwe muntu ngali ku music yekka olaba it affected me okitegeera ku music cause nze nagulawo kali endala kati nina muddiwo careers nina music nina career ya music as a musician kati nina career ya politics as a politician. I'm a younger politician okitegeera. I started my journey. Politics is a journey. You have a dream of Kwesimbawo? I have a dream. When is that? Very soon. Gwechobo manya nti no kati ekintu nakiyingira. I'm a leader. Njagala ensi yange ndekebwe nkyukakyuka nange part of that nkyukakyuka. MP Mayor LC5. Era ekintu kyubimanya abantu beerubaga tugenda kubanga omusajja talina kyatukoledde mutunda oluguudo lw'Ekabowa abantu babona oluguudo lufunnyo lubinnyo nenga tulina MP so bantu bange mubiraba bintu byennali lwaki nali ngenda mu parliament saawa eno kati nze singawo nekalakasiza dda kubanga oluguudo lw'abantu bange luba telukola okitegeera era nkowoola nga nkuba omulanga eri abakulembeze b'erubaga tebannanga oluguudo lw'Ekabowa kibi nnyo. So walwanyisa Katolu bw'amaaveeyo oteekeyo omunafu onaayitira? Si kuteekayo munafu naye tumuwamu chance kubanga yakozesa olukujjukujju nafuna kadi ya NUP n'awininga emitima gy'aba NUP okitegeera. But this time around bamuwadde chance disappointinze nnyo NUP era n'aba NUP bali very disappointed okitegeera. How do you prove that? How do I prove? Kale tudde ku bikumenemu gya NUP gyokka Segirinya bamusibye kiki yali akozeewo nti bama naye tumulabye akutte akawunga akatutte w'abaana ba Segirinya agenda mu kooti buli lunaku simulabangayo kati njogera kuba comrades abaki okitegeera. Bantu bangi nnyo bafu bantu bafu tulina concerns nyingi nnyo zetulabanga tewaliwo kyebakozeewo abantu bazzayo miliyoni 4 bwebazibawa abantu ezze teyazizaayo. Bobi Wine yabagamba bazzeeyo sente tebalya sente zaki teyazizaayo kitegeera. Oluguudo lufunnyo mu ddwaliro temuli okitegeera obukyafu bungi nnyo Ekabowa wali emyala gifuuse emyala si mikole nenga kesisi weeri okitegeera. Kwogera bwogeze na banno bagaba naye mugenda oluguudo mululimemu Yesu kimanyi nti noluyinza obba terunatuusa kukolebwa chorus okitegeera naye okululimamu oluguudo wakati wabeera omanye wantu wabeera akatale nga onalaba city center olaba paka nga bwe yalinga ejjudde ebinnya kati Kabowa bwali tawuni nene nnyo yandibadde nga yakulaakulana dda mulimu abantu bangi nnyo wabeerawo n'akatale kati ebiseera ebyo enkuba ebadde etonnya nga bannayo ekifundu ekiri wali imagine wakati mu town okitegeera. Enguluguudo mbi mu ghetto eri bukkirira wansi kola bukozi myala abantu balina kye baagala. Kati ojja kugiramu kadi ki? Nze gwe kyobumanya nze nzijja kwesimbawo. Twogera ku 2026 oli kwetereza. Nzijja nga kalifah wangi kati nganange Bobi Wine era bwampa kadi nze kati ndi muvubuka wagunula kitegeera kubanga ebintu byonna mubimanyi kitegeera. Nze tuffe batuyita ttiimu labisa nagendayo eri mulaba amazima nti abo naye tuyinza okugamba basajja bano yatugamba basajja bano babi nange kangendeyo ndabe omusajja ayinza obba atulimba ne ngendayo abasajja ne baŋŋamba tugenda kuweerera ne bannimba kati awo ne mmanya nti wamma omusajja bulijjo byatugamba bituufu abasajja bano balimba tebalina nsonyi bannimba olaba omuntu akulimbira ne mu kusoma ndi ngenda kuweerera eggwanga lyonna ne likuba mu ngalo ne bimala ne bitagenda mu maaso kakati kunaye kati mugana wange Bobi Wine olwaba lyolyomi abali around okimanya ayinza obutakola ki ayinza obutajimpa kubanga yayinza okuba ayagala ojimpa ng'alaba amazima naye ate bali abaagala okukozesa erinnya ly'okufuna obufoofofo nga si baweereza kubanga nze politician ali mu politics yenna talina kyaluuzinga okwingira politics naye nze kalifah nina kyenduuzenga kubanga olwedde nkirina ekyokumanyikibwa ekyokubeera nga ndi star nfuna sente zange nga nkyali mwana muto sinti ngeze ku diguri sinti ngeze ki nemanyikiddwa ekintu nga Elias Lukwago kimanyi nti nsenga omanyikibwa okusinga Elias Lukwago yamanyikiddwa Kampala wano wokka
nebo tugenda ko ne tusala ne tugenda Juba ne tugenda Arua kitegeera yo kulinnya ennyonyi bugezesa si kujerega nze buno gendo kebera ennyonyi ze nakalinya bale ne politician w'obulina unagenda okulaba nga nze ennyonyi zange bankolera na visa kati ngokutano tugenda Saudi Arabia Riyadh genda kuba show kitegeera so kati ekitiibwa kyendekawo n'obulungi obuli mu kuyimba mbuteeka wansi n'ennyingira politics but politician ono wabulijjo talina kyafeebwa because ye guli gwe mulimu gwe politics gwe ye music we okitegeera kyovola abantu no bali batya nnyo abayimbi fo okuyingira politics olwaki tuyina kye bakolerera okumanyikibwa n'okwagalibwa wejjusa okolera NRM n'ekulimba wejjusa okolera NRM n'ekulimba muntu yenna wabeera disappointed abeera yejjusa n'agamba nejjusa n'agamba kati abazajja singa saabagendamu n'embeera yize naye lwakuba nti ebyo byonna bibeerawo mu bulamu kubanga ne bali bakyaliba nga tebaali banvuddemu kitegeera banvaamu ate bo bennyini ne bankuba kitegeera Lumbuye n'atuvuma baani ne bantuvuma kati byamaliriza bonna tulaba nti bonna ba fake baagala bwagazi likes nabwo kitegeera kati bali wala kitebasigalanga because even now enkyukakyuka tugyetaaga lwaki baazikiza omuliro bandisigadde bongeramu bwongezi ne bagamba naye abantu tebaazikiza kitegeera ne baazikiza lwaki kitegeeza nti kyali season bali batayiminga likes kubanga bali balaba ebbugumu eririwo nene kati struggle ekyetaagibwa mu kukumamu omuliro okukomentinga okwo kukyetaagisa live ezo ze bakola nga zikyetaagisa okuvumirira okwo nakati kuki ate kati wekwetaagibwa ennyo kitegeera naye bodda baasirika kitegeera mbagaana tuyinza kusanyusa buli ki buli omu okay watwabadde awo omukyala Kiragasumba n'atuyiwamu obuntu bwakutuuseeko obufaananyi nabulabye naye nalabye era buntu temulimu kyamaanyi nalabye buli baliba bulinga bukoolakoola obuki aye buli baliba bulinga bukoolakoola wavaayo emabegako n'omugamba mbu oba otulina twe tulinga otugaati tw'ebitaano abaana balina kukyalira ensiko lwakuba kalidde mu love it was a pause okitegeera ng'agyetegeke it was a setup yabadde script ogenda okulaba nga script oli yawandise script nti kyovola waliwo ekiti naye abawala ekintu ekyo kibi ebintu ebyo tebabiraga kyovola nti nno abantu Katonda akola n'obudde bw'ekiro nti ebintu ebyo oliire mu kiro nga towulira tomanyi oba ndya biki owulira biwooba kyovola Katonda bikola mubikola ekiro kyovola bano Abaganda balina n'olugero olugamba nti bbula bikolwa abaana bagambye kayonjo anti kyekiri kyegambye it was a setup kubanga bakaba kayonjo nga kalaga obuzzi bwabadde buva mukko walinga wayonjo wonna wakalu wewati awo ekintu ky'obuzzi ekyo kinyonnyola atya so eri script it was a setup yabadde yerongosiza bulungi nnyo n'akafaananyi okalanga bakakubye bulungi nnyo so it is a script ekitiibwa kye kisigalawa kuba abantu badde bamuwa respect yegase kuba afulumiza n'odduzi mu Uganda kati abadde alina kitiibwa ki gwe toyina kyomuwa yadde is a TV personality naali famous bamumanyi naye talina kitiibwa talina kitiibwa kiryamu nti kitiibwa kikyogamba kyatuuseeko is a TV personality awangudde awards mmeka nti mukyakoze yagamba alina award alina foundation nti alabirira baana ekitiibwa kye kiri mu kwambala bugoye bukutulagako obubi ebyo bwe kiki kitiibwa sebo yo TV award winner presenter award winner kale abadde wa kitiibwa kituufu kati ate ekitiibwa kye lwaki akyonoona bw'atyo ng'atulagako omuntu ow'ekitiibwa takola ebyo so kati my sister we love you so much tuba tetwagala bintu ebyo bikutuuka kubanga ekintu ekyo kirabanga kyakusaaga naye kijja kuttira reputation yo nga ne bw'oyingira mu office kusaba mulimu bw'oti oluyimirira bw'oti ogenda okulanga abasajja bono gagano gonna agasajja mwendi mu ssimu yaago kugamba kati imagine ogenda tunula otya mu maaso gamu kale ebifaananyi ebyo byafulumye kubanga bakini Kalisa mukamaawo boosi wo ogenda musanga omugamba oti taatawo kuba yasinga obbeera ku kiti Franka Gashumba ng'atunulira ebintu by'omwana wo buko bugenda kumutta okitegeera imagine oyo mwana anaafumbirwa bw'oba olaba okufumbirwa kyo tekirinaako buzi kufumbirwa ayinza okufumbirwa naye bino byakoze
bibi kutwala mbufumbo. Ricky Man nga boyfriend asigaddewa ekitiibwa kye ebintu byali ababira yabikoze kubanga kati babeera na Ricky Man. Ricky Man yafuna chance okulaba obwerere bw'oyo omwana kati atani yabikubye era ffe tuba tumanyi nti munaye alabika akola revenge. Taata gwe wanvu mambu nosimandi mutabani wa Koni kakati ko kankulage ko Koni kyakola. Ricky Man alikola revenge ifranka gajiteeka ku mwana yedowooza kwezo zonna ndowooza tuzikuwa kiva ku ki because if Ricky Man is the boyfriend nga ye immediate boyfriend gwe tumanyi babadde bweru ebifaananyi empale yabadde kala yemu nga ebifaananyi biri recent tukatugoloza obaani ani akkiriza omukazi yenna okumukuba ekifaananyi okujja ku bbawe nga bali mulaabo okitegeera ate engeri gye bali bombera y'abazungu nti nayakulala b'abazungu badde Beyonce akati ate bo tebakirina mbuzibu kwe kuba bufaananyi bwe butyo kati uji ate nga ye mutabani wako nayinza okubagamba taata gwe wanvuma kankulage nti ebintu mbirya tusigire ekifaananyi kalifa Martha yavaayo natukasukira Desire natuleetera kati ne ono naye aleese n'abalala kyanjawulo ki ono omwana yakyalira yagendayo mu ttale si expert nnyo mu bintu ebyo ekitegeera nze manyi bya mukazi wange siri extent nnyo mmanya siri expert nnyo mu ebyo tuyinza okukubira akasimu kukujja kitonsa kuba Martha yavaayo n'alagaana ne bagaa ate yakyalirako yadde kati obuuna ate kiki ate ono ye bagamba batya gwewalabye otya yakyala oba kuliko obutini nalabye buli baliba koola tokalya nga tumaliriza okukalya edda kakati waliwo obuntu obumu otasobola kulya ng'oba obuleka n'ogamba that's not my type n'ogamba nze akusikalya gundi ejja okukalya. Okay, nga tumaliriza Khalifa, let's talk about music. Out of that naye bugambo ki bw'osobola okusibirira Ricky Man, bugambo ki bw'osobola okusibirira Shira Gashumba ne Frank Gashumba as a family dad? Kati ye nga taata eno ye point you kati wayina okulagira ddala obwa taata omwana aba asusse kati takyaswaza family ye kati takyaswaza biduduli byabadde akola badde biswaza